This is Ground Media UG. Yesaya, Yesaya. Ogamba otya? Ah, just tuli mu kimu kyokka, togikwata buleeki. Bw'obanga wagifunye, tokwata buleeki. Kigambo kimu kyokka, guno omwaka Paka kukola ki? Paka kuwulira bubi. Ate tugenda beera nga tukiddamu buli ambuuza gyebaleko nga nziramu kimu, togikwata buleeki. Naye nga biri bitya? Tuli kiriya. Yesaya. Ensonga lwaki tukunoonyezaako olunaku olwaleero, ekigambo "paka kuwulira bubi" lwaki kibayombya? Ekigambo "paka kuwulira bubi" kigambo kale, ebintu bijja ne biggwawo, abantu tebasobola biyiyamu. Ate ffe tuli musical, nti buli nsonga yonna tusobola ogiyiyamu mangu. Kyova olaba nti twayagadde abantu tukibawe mu butuufu bwakyo. Ne nkugamba, paka kuwulira bubi, togikwata buleeki. Osobola ogamba kintu kyonna, eyinza okuba love. Love togikwata buleeki. Bw'oba ofunye sente, togikwata buleeki. Endongo togikwata buleeki, paka kuwulira bubi. Okitegeera? Oyinza okikyusa n'ogamba oba too much, oba kikole okisusse. Yesaya, kati kuba ffe tuli badongo, abantu tulina obbawa ekintu ekituufu ne bategeera omulamu omutuufu, okusinga ekigambo kiteekaawo "paka kuwulira bubi" nekisigalawo. Kati tubuukira trend, kubanga kati endongo ebeera etambula mu season. Agamba nti Gravity yabbye oluyimba lwe "Paka Kuwulira Bubi". Naye nge Naawe olina "Paka Kuwulira Bubi". Aa, mu ndongo oli ne bwabba, era abantu balonda ekirungi. Sijja kugamba nti yabbye, kuba nze ekyo mbadde sikimanyira. Gwa ŋŋambye, sinawulirako na luyimba lwoŋŋamba "Paka Kuwulira Bubi". Nze oluyimba lwemanyi e Uganda olwakafuluma guno omwaka, "Togikwata Buleeki". Kyogana ne Gravity yakubyeyo "Paka Kuwulira Bubi". Ate nalabye asonda busawo bwa seminti. Ate "Paka Kuwulira Bubi" yagikubye ddi? Ate ensonga lwaki asonda obusawo bwa seminti, azimbe eddwaliro? Ah, ah. Nedda, singa abadde alina tune nti yamaanyi nga "Togikwata Buleeki", ate yandibadde tali mu kulwana ntalo bwe zityo. Kitegeera, kitegeeza nti kati endongo kirabika teriiwo, kuba nze gwava kuluŋŋamba kati. Sooka olinde, kyogamba Gravity endongo teriiwo? Ah, endongo nze nakoma kuwulira kwepicca, naye nze "Paka Kuwulira Bubi" mbadde sigimanyi, naye bwe bali weri ngenda ginoonyaako. Kyogamba ali mu kwekwata bwekwasi ku bisubi? Nze mbadde manyi luyimba lumu lwokka, "Togikwata Buleeki". Kyokka abayimbi, waliwo omuyimbi eyakubye oluyimba okusinga "Togikwata Buleeki" e Uganda wano? Taliiyo. Oluyimba manyi lumu lwokka, "Togikwata Buleeki". Kuba Yesaya. tulaba nga "Togikwata Buleeki" afuuse ensonga ku TikTok. Yafuuse ensonga ku TikTok, bano ne balwana ne baleeta ebiso, naye nga bagamba nti bagamba nti politics ali mu ndongo, naye ate nze ndabika nze asinga politics mu ndongo, boy. Kyogamba tokkiriziganya nabagamba nti politics ali mu ndongo? Aa, nzikiriziganya nabo, naye ate nsobola okubagamba nti tusobola ovaayo nga tuli baana bapya mu ndongo, naye nga tuli solid mu ng'obuzannyo tubumanyi. Ate nga nze tosobola kunzannya buzannyo obwo obwekito, mwana, eh? Ne bwe mugenda ne mukola ki, ne muggyayo sound yange, biki biki ebyo byonna, mwana, nze ndi mubuufu nnyo. Lwakuba mwana tuba humble, abamu ne batulaba nga tuli humble, naye nga tuli ba ghetto youth, eh? Yesaya. Ogamba ba ghetto youth, ennaku zino abantu balina eggaali zitambula zirwana. Okkiriziganya mu kulwana? Siwagira kulwana, naye ate mpagira omuyimbi yenna okuba ne security, kuba si buli omu aseka naawe nti aba akwagala, nti abantu abasinga bajja kujja baseke naawe olowooze nti bakwagala. Omuyimbi yenna oba ne security, muganda wange. Mulimu n'ali eyo ng'ayagala ajja awala mpe power, ng'ayagala abe waakabi, okitegeera? So nzikiriziganya n'omuyimbi abe n'eggaali oba abe ne security. Ye nze eyo sigiyita gaali, kuba eggaali yandibadde y'ababbi, naye munaye tebaba babbi. Tutambula n'abaniga baffe abatwagala, naye nga kati nze mu baniga bange abo bonna boolaba, walabyeko omuntu abba omuntu yenna? Just eba security, bw'oluleeta nga bakuweerawo wali. Abalwana obagamba ki? Abalwana sirina kyembagamba, kuba kati ate eyo field sigirimu, era nayo time yaabwe bwe banaaba banoonyezaako, era nabo njabaako kyembagamba. Aa, nze kati abo sibaliiko. Omwaka guno tukutandise ne "Togikwata Buleeki". Fan wasuubire ki? Asuubire okuwulira bubi, nga bwe twagambye, "Togikwata buleeki", paka kuwulira bubi, kuba guno omwaka twagutandise ne tune ekyasinza okuba eyakabi. Muganda wange, tugenda bakuba endongo ng'omugenzi Radio bwe yabagamba nti mugenda wulira akaliro. He, mwe mwe mbalabula, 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 mmwe mugenda wulira gwe bayita Power UG guno omwaka. Yesaya. Obugambo bwe obusembayo eri abafaani bo? Obugambo bwange obusembayo si bwe busembayo, kuba nkyalina bingi. Essaawa eno. Nesaawa eno tewali bigambo ebisembayo, kuba guno omwaka mu kamera ngenda beeramu nnyo paka kuwulira ekivola. Sirina na bigambo bisembayo, mwana, naye ngaekimu kiri, "Togikwata buleeki". Kale, kale. Yesaya. Akanoonyawo ku YouTube gyekali, eh? Straight away.